twerowozeeko kola ogugwo tukola ogwaffe lya nange ndye yemmere ewooma. There is no reason for us to be beefing. Okay, yes, World Press Freedom Day. Kajambo to every journalist yonna gyosinziira okutulaba. Yes, tubagala nnyo nammwe abalabi baffe abalungi. Happy birthday to you, Angela Nasuna. More years of blessings and prosperity. Wishes coming in from your childhood friend, Margaret Nabukera. Akwagala nnyo. She wishes you all the best in life. Today we have another beautiful, sad, but encouraging story from a gentleman. Tova Onze Farida, mwasiza mtya. Okay, omwami gwe tulese olwaleero azimba mubiri. It's a sport. Abazimba mubiri ndozo balaba betuyita bakabode bakanyama ba bouncer. Yes, abamu ebera profession yabwe, and so far here our guest ali omu kwabo yali musajja nga mujjumbize nnyo nnyo mukama n'aleeta ekigezo ku ntandikwa y'omwaka oguwedde n'agenda agwa ku kabenje akatamulekera ku ggulu. Ebiseera ebisinga when we get such incidences in our lives tulaba ng'obulamu obukomye. For him looks like it was just the beginning. How he survived that okuba nti up to now akyazimba omubiri n'okugulu kwe okumu yafuna okulala okuli artificial though is what we want to hear, where he gets the courage to push on. Yes, so far assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Nango okubasanga kyebalisabu kali bambi nawe gye baliko kulika akabenje Allah yantaasa alhamdulillah. Muli mutya? Naffe gyetu nsiimye nnyo okunkyazaako ku mpewo ya NTV nyenga akakuba okalabi oba gwolesa emikisa owaye Allah yasinga gino giraba mikisa kweli Ramazani tambulira mugiba mikisa mingi wewa osiiba ngezaako ogezaako leero alusa zijja ekyali zigenda kati nga luliro nali mu poozi nga sobolera kusiiba nga bwokimanyi nti omubiri teri baddagala just okulya kuba kukyuseemu okudayatinga omubiri. Omanyi wetukola omubiri tuba tuzimba tuli off season, kati wotuuka mu diet waliwo byovaako okulya noba nga okozesa ebintu bitono nga lumonde mayuni mmere enkalu eyo. Mwine mmere eri special gye mulya? Mulya kigero? Ulya kigero tulya leero kilo z'obuwunga 3 ku lwokusatu nedda maama ku lwokuna emu n'ekitundu tetulya tutyo. Abo baali bakanyama ndowooza bali abedda tebanyiigira ate nga bakyali we bato. Okuzimba omubiri ogejja si kulya nnyo wabula kudayatinga na kulya proteins, nkoko, byennyanja, nyama, pizzas webityo. Tekyetaaga kulya ate bingi kuba oli ebingi anti era olubuto olutumbiira nnyo beba osanga ng'olubuto luli muli luti. Naye omuntu adayatinga omubiri tasobola kubona lubuto lunene no obeera otufeze mbaba feze. So olina kumanya ebirungi byolya ebyomubiri tebyetaaga kuba bingi. Newolya kitono naye nga kirimu protein nga kisobola oyamba ku mubiri okuba nga gugejja gufuna fertilizer ebeera fertilizer ate bakolayo n'ebizungu ziba supplements waliwo abazikozesa naye nze nga nze sizikozesa. Nze nkola nakyo mwennyini. Omubiri nguzimbira ku mmere eya bulijjo eyaffe eya wano, sikozesangako mmere enzungu. Okay, tujja biraba naye ng'obeera wa ofubutukawa? Nfubutukaawo najja nankumbi awo kyebusaabala awo wensibuka awo. Bumala ebbanga lyonna lyonna okuba watandika akabode? Okuva watandika akabode nabeerako okekanyanya awo mabegedda naye okuvayo nenziraawo najja nankumbi wempangalidde kati. Olwo ki ekikuleetera osalawo otya n'ogamba mu byonna nze ngenze kuzimba mubiri? Among all sports wakijjamu nga sport nga kinyumo kulabika bulungi kiki ekyakuwaliriza? Ekintu ekyo nze kuva buto bwange nga nkyali mu myaka ndowooza nga 10-12 nali nga nze muntu agezaako nnyo okuba pressure up awo okutrainingamu awo nga negezaamu nga mukadde aŋŋamba naye gwe mwana gwe kyogenda okuba mu maaso oyinza okuba nga oli wa bikonde oba nga ogenda mu kuzimba mubiri. Ne mugamba negombanga nnyo omusajja Kali Green oyo. Kali Green
Omusajja oyo nga buli we mulaba kozi pose ezo nga zinyumira nnyo nga mwegomba kale nga naye nange ekitone nkirina nga nze ndi kyakuzimba mubiri era enava ebugerere nenzija mu kibuga natuukira awo ku paaka nembeerawo okwebbanga eddene era wempangalidde. Ng'okola ki ku paaka? Gw'ogikuuma? Nakola nga mu takisi namuwonga awo. Ng'ovuga oyita? Ebiseera ebyo nga nakajja nga ndi kondakita nga nkola n'omwami bamuyita Shabani awo. Gwe mulimu ogwakujjayo eri ebugerere? Gwe gwanzijja ebugerere gwe najjirako. Naye nga nange nga mbeera awo ne ŋŋamba ntuuka mu kibuga eyo eri okuzijimu mpulira gye ziri nga njagala otraining era Shabani yayombanga nnyo ng'ebiseera ebimu nzijjanga buyise kuba nakeeranga nensooka nengendako mu jimu then nendyoka njja ku stage naye we yakimanya nti kyenjagala naŋŋamba kale obudde bwonajjirangamu njakeeranga ngendeyo oluutu emu wano n'omwana nyambeko wonajjira nga tukola kuba yali anjagala nnyo nga ffena tuli bakukyalo kimu. Kati eri ne ku kyalo gambe wali obikola ng'okuba ebitooka ebikonde? Era nga omanyi ku kyalo okolamu kaloodi waka pressure biki ebyo nga mbikola. Wafuna omukisa okusoma? Somako ekitonotono kubanga muzeeyi yafa mangu nga tetulina nnyo buyambi era najja mu kibuga nga ndi mutoototomu ngaera omanyi nga school fees agaanyi nga omanyi embeera y'omukyalo so saasoma ojja oyiiye nenzija neneetandika okweyiiya ngaera omanyi common sense nenzija neneeyiiya awo mu takisi ngaera obimanyi mu bemmanyi ne bankwatako kutuuka wendi wano nga bebankwatako. Training eno ogitandika otya e Kampala? Nkiraba nga yali yanjawulo okusinga ku bwe yali mu kyalo of course. Training eno we natandika okukola natandikira e Kanyanya awo waliwo jimu ya Medi eri awo mu geta awo mu maaso ga Whisper wansi awo we natandikira traininga jimu nankwatako waliwo n'omwami bamuyita Busungu yalwananga yakubangako nnyo n'ebikonde. Busungu pozi ne wabadilwa awo ku Kaleerwe nawo ku Big Brother awo nawo naye yankwatako kuba nawo natutrainingirangao baba kuyigiriza kibikonde anti kati nze nakolanga ebintu byonna nasookanga ewabadiru osooka traininga bikonde n'olyoka ogenda mu byoma naye nga wali yagala okuba ebikonde. Nali mbyagala nga self defense naye nga saabyagala nti mbibeeremu nnyo kubanga nalabangako nnyo ab'ebikonde bakyaliba ng'abamu babeera awo we batyo beebikonde n'atuuka n'alaba nga tabifunamu n'azimbazimba ate nga tabifunamu kugamba nga sibyagala nnyo naye ng'omubiri ekyagunjagazanga nga kale nemba nyambadde obugoye ennyuma naye nga njagala nnyo ogenda ku stage okuzimba ku mubiri mifumbi nentandika awo omwami eyo Badiru nankwatako nanjigirizamu poozi awo nembeera y'akabanga awo najjira ku University of Pain. University of Pain yeki? Ejimu yali awo kupaka mbadde ngamba ssomero liri eyo bamuyita Robin kankayiseewo oko omwami eyo obubaka obwo mweyanza nnyo okunkwatirako kuba ne kugulu kuno yankwatira. University of Pain olina okwenduring olina okugumira obulumi okutuuka ku kyoyagala okimanyi nti oze mu bulumi so jimu eyo yankwatako nnyo era nembeezaawo nnyo era ne mu buzibu buno yanziruukirira nnyo omwami eyo muyindi Robin muyindi nanyini jimu eyo naye bambi talinga ate abayindi abalala nga tunagamba nti abayindi abalala batusosola oba kiki yatusembezanga nnyo kaye muntu akutwala nagamba jangu kutwaliko autu ne mugenda ku fiimu ne mugenda wa ne mugenda pia simanyi poozi biki bakazinjigirizaawo ne ngamba ngenda okkankanira naye mukama nansaasira ne ntuuka mu basajja abaali bakoledda poozi ne nnyiga nabo nga toyinza nakumanya nti ndi muyiga era abajjaji ne bansiima nnyo ne baŋŋamba kyokoze kituufu abasajja abo mbeebaza aba bodybuilder bankonkooyo oyo basentongo Mr. Kenti abajjaji baffe mbeebaza nnyo kubanga omulundi ogwasooka kyenakola nabo bannyongera amaanyi kuba nabalaga nti nengakiruddemu kuba bambuuza n'okumbuuza okoledde ebbanga kipoozi ne mbagamba gwe gusoose naye nga wali okoledde ebbanga kyotuuka okufuna confidence egenda ku stage. Nali ndowooza poozi nazikolera
omulundi ogwasooka poozi nazikolera weeks zalinga 2. So osooka n'ogira akanyama n'owulira nga ddala kakutteyo n'abakula coach wo nga gamba kati oli ready then n'otandika ate training ya poozi. Poozi ziri bweziti nti oba oli mu kudayatinga nga olina competition poozi kintu kizibu nnyo zisinga n'okutraininga era olumala okutraininga coaching akuzza mu poozi. Coach Sense oyo naye mwebaza yankwatako mu poozi twamukazi akolya Sense kuba aludde mu kintu poozi kintu kizibu nnyo Farida. Ni ate kizibu wala kikenzo kasamba nine nyama yange nibirawo ndaba mukola bwe muti era osobola okujja ku stage ng'olina ennyama n'okangabala ng'oli talina nnyo nnyama naye ng'amanyi poozi n'akulya kuba abajjaaji babala poozi bagatta ebintu byanjawulo anti buli wonyiga poozi bo babala point wobonyize babala omubiri ogwo masa ziba zivuddeyo kati woba otamanyi zinyiga bulungi kuvaayo oli ng'alina ntono naye ng'amanyi poozi akuwangula. Baba training onyiga onyiga wooti n'ozikwatirayo wooti n'okyusa wooti ezo poozi zirumya omubiri kyekisooka. Nze okumpa poozi okola poozi ompaamu ebyuma n'entraining n'okola squats kuba abantu batini nnyo wano mu Uganda abamanyi poozi bangi obalaba nga babazimbye omubiri naye ebintu bibiri okiza olinga omubiri kyetugamba odayatinga okubanga tolina masavu ku mubiri ng'olina mumaso n'okukola poozi ebyo ebintu byanjawulo ebi bibiri wano batono nnyo ababimanyi batono nnyo naye nga bakanyama olaba bangi naye ebyo ebintu bizibu nnyo okiza olinga neweerumya si kyangu kibanga wogamba tuli mu kisiibo kati kusiiba mulimu abatasiiba bangi nembaamu abasiiba balemererwa kati ku body tekuliko masavu awo tuba tugenda mu mpaka tetuba na masavu mugwocha tugajirako tugabaninga kyekituganye nti tudayatinga nituva mu kulya nga tubadde tulya nti matooka ago ng'ogalya ogosooka ogateeka wali ng'amata ago ge tubadde tunywa obiteeka wali sukaali caayi alimu sukaali ebyo obivaako olwo otandikawo obulayi bbanga kimpaka zituuke. Omuntu wobanga obadde otambula okizolinga tekikwetaagisa bbanga ddene osobola okuba nga okikolera omwezi gumu naye obanga obadde otambula tokizolinga na kizozo kikutwalira emyezi 2 ng'okola dayate. Ogambye ennyama tereeta masavu? Ago amasavu tugajjako muscles okulabika gw'okuziraba muscles okulabika amasavu tuba tugajjeeko n'amazzi ne tugajjamu mu mubiri gusigala ng'omubiri mukalu kati ate nga namuba mu masa nnyo bizigo twesiiga bamuyita juice muscle juice muscle juice buli mulimu n'ebyago nebitambulirako mwesiiga mubeera n'abaana awo ne bakusaaba ate si kwesaaba ate weesaaba ennyiira tonyuma ebintu era okozesa bwongo owaamanyi nti oyo gundi amanyi osiiga kaba kakuyisaako katonotono wooti sikakwesaaba ngaesaaba bebinduunya nga gwe balimu ku masaaji no kaba kakuyisaako buyisa katono ku maso mpolampola olwo kajjayo mu maso oba jasobola oyagala ku impressinga kalabisa bulungi mu maso kazijjayo nnyo neziddira ddala kungulu bulungi nezirabika bulungi. So first day what participating wamalira mu kifo kyakumeka? Kyali kyakubiri ku first time mu weight yange omanyi mulimu weight sigamba nti tukikuba lumu ziba kategole tulina kategole 6 kati gwe kilo zo zojjiramu ye weight yo gyozanyiramu. Mutandikira ku kilo meka? Tutandikira ku kilo 5, 5 6. Bodybuilder izo kuba ne kilo 5 bantam gye bali abatono ennyo naye nga bakalu ng'ali mu kilo ekyo gye bali bangi. Bw'ogamba bakalu kisoundinga weird. Bakalu kisoundinga weird. Kaŋŋambe kale mwena mulina okuba bakalu. Temulina mazzi, temulina masavu. Wekityo wekibeera. Bantam be batono abasembayo. Then lightweight ne wabaawo heavyweight ne wabaawo Walter ezo gundi tuzirina zo. Abo ba Walter babeera mu kilo meka? Walter asobola okubeera bu kilo 7-8 awo wewati. Mulimu abayingira 10? Ab'ekikumi beebo eyo heavyweight 10 gye bali. Kati gwozanyira mbaliwa?
zibadde nzanyira mu lightweight mubera bankaaga 7.5 eva ku 7 paka ku 7.5. Okay. So oba oli awo akabenje nekakuba ufuna akabenje ng'oyisizaawo bbanga ki ng'okikutte? Afunye akabenje ebadde 2020. Ngamba wali sport eno gimaze mu bbanga ki? Sport mbadde ngiruddemu ndi myaka nga ndowooza nga 7-8. Okay. Wali nga obikola nga n'omulimu gwo guno ogwa taxi okyagukola oba watuuka ekiseera n'oguvaako ate okyakwatagana? Nali ngukwasaganya nenfunayo n'ebirala awo bineeyizayizaamu nk'ebirala awo kagamba nga gwa taxi siguliimu nnyo naye nga weba weeri nga wendi nga ndi free nga nsobola okugenda naye ekyasinga ogunzijjako nga obudde mba na butono bwa training ate nga nze njagala nnyo okutraininga mu bulamu bwange. Kubanga taxi ndaba bakola okuva ku saa 11 paka saawa 4:05 kati kyatuuka nekigunjijjamuuko nga njagala nnyo training naye nga gw'omulimu gwendimu tegumpa budde nyinyuka leeti nkeera nnyo nentuuka nenguvaamu nkaawo nenzirako mu biralalala nga wensigala ku training yange. Okay. Kati ku lunaku olwo February 22 bali lunaku z'omwezi meka 28? Zaali 28. Ekyaliwo kyali kitya oba ovaawo olagawa? Awo nali maze okuva ewa Robben awo ku University of Pain nga nadda ku Mega awo nga era kati wentrainingira aponye gym eri awo ku Mega Standard waggulu. Nali nva era najja Nankumbi nga nzija mu kibuga awo kati nali era ku boda tuuka awo ku madaala ekibuye taxi owa taxi eyo mu maaso yasiba n'owa boda n'ansiba katono yali avuye emabega wa taxi omulala ndowooza yagaana osiba yalemererwa ife ne tukolanga ebijinji n'atugattako eri endala n'atunyigira kuli n'atuyingiza mu bootu wansi eyo. Okubanyigira ddala? Yatunyigira ddala ne piki oyinza ogamba nti kwawonako omuntu. N'oli naye yali akuvuga? Yali anvuga yamenyeka omukono. Yamenyeka omukono kyenasembayo omulabako nti yamenyesa omukono kubanga nze nafuna accident saawo nga nali ntegeera. Neraba nga nze menyesa okugulu naye nga yamenyesa omukono naye nga agudde wali nga oyinza ogamba nti afudde naye nga yali mulamu. Ate gwe? Nze nali mulamu nga kugulu kwokka kwe kumenyese naye nga ndi mulamu nga ntegeera. Kwani abadduukirira olwo? Eyatudduukirira mukwano gwange bamuyita Siraje Ssennono, mukwano gwange nnyo waawo Costa z'emukono. Kati we nafuna accident eyo nali ntegeera nejjayo essimu yange nemukubira yali asula mutundu awo ekyannyambako olwo yali takedde ng'ali kabuusu awo era olwamukubira n'adduka najja n'ansanga awo ng'abantu wali okyalinamu n'amaanyi agamanya essimu yo gy'eri? Ng'essimu yange ngirina baaga yange ngirina waleti nga ntegeera nga siwunze nemukubira abantu ne bansitula ne banteeka awo ku Malukomu awo ekibuye era we yansanga dakika zaalinga nga 2 yali amaze okuntuuka. Nga okugulu kubadde ki exactly? Okugulu kwamenyeka muno eno joint na wano nga kwonna kuli weekuti kwonna kumenyese kusense buse ne banteeka awo yansangira n'anteeka mu motoka naye awo obulumi ate bwe bwantandiikira kuba wali nali ate sibuwulira naye awo obulumi bwe bwantandiikira nemba. Bwatuukayo eri ku Malcolm basooka kukola ki? Bampa first aid awo ne banteekako n'amazzi. Ng'omusaayi ovaamu mungi? Ng'omusaayi nvaamu mungi. Kati awo mukwano gwange yatuukira naye nga n'obulumi bunsusseeko nensooka awo nga sikyabitegeera mpulira bulumi bwokka. Nga omanyi omusajja neŋŋuma naye ng'obulumi bwo bunsusseeko bwe bwansukkako ennyo neneebaka. Neebanga kale nga ojja mba nkulaba naye okwogera nga njogera naye ng'ate sobola ate kujjukira ate bibaddewo era nga osobola okunsanga nga jjo nabadde naye nga nzijukiramu batono nga kati nga Ssennono oyo waliwo ne mulamu wange eyandiko waliwo n'abantu abalala abamu benzijjukira naye ng'abamu ate namala nengera nga obwongo bukola kibukoowa nga nkulaba ne tunyumya naye ng'ate mbala nembyerabira. Oba bakuba eddagala lya pain?
wabanku bali akisinza kulimba ebyabasawo sinza kulimba ndi so ne bakujja waawo ne banzijja waawo oba ne bantwala wa nti awo ate nali nga sikyabitegeera obulumi bwansukkako awo ate nimba nga sikyabitegeera kuba nzijukira nagenda okuddamu okuba nga ategeera ennyo nga ndijjinja mu ddwaliro bakuyisawo ne bakutwala ejjinja ejjo ekyaliyo ejjinja ekiri special simanyi naye nga bo bantambuzangabo kuba nze nzijukira twagendako ku iziti koso wali ndowooza we nakomera ddalawo okutegeera nga bagamba tebalina emergency awo we nakomera okutegeera ndamu otegeera nga ndijjinja ng'okugulu bakuggyeko baali bakujje tebakubuulira nako nti owange pya kirabika kyali kisusse sijja kulimba kubanga nali sibitegeera nga neebase bwebase oba nti tekwebaka oba bankuba kalifoomu simanyi naye nga nali neebase nagenda okuddamu kutegeerawe nti ngaokugulu tekukola ki tekuliiko naye nenzikiriza Allah wati bwageze nga Allah tagira kibi era nampa obugumu neŋŋuma kubanga abajjanga okundaba nga bakaaba nga bagamba mugume kibaddewo Allah yasinga okumanya alina ensonga lwaki nze andeseewo bameka baatutta abalina buli kimu bwe wasituka bwe wadda bootya engulu n'okwatakwata saakwatakwata natunula nali njagala olwokukka ŋŋende mu shoti k'okufuka ŋŋendogirawe nti ng'okugulu tekuliiko obwongo ne bwegambirawo obwongo bwaki bwageze neŋŋamba Allah bwatyo bwageze kyewabuuzaako abali awo nti sitole ki nandibabuuzizza era nga tebasobola kuzzaako so abaaliwo banga bugambi munnaye bagezezzaako kyebakoze kyonna naye kiganye ne bagamba Allah bwatyo bwasazeewo baatemera muno baatemera muno waggulu obulumi bwo bubeerawo naye obulumi bwe nafuna nga tebanajjako kugulu ate bwe baakuggyako saawulira nnyo obulumi nga buli bwe mbaddemu ate ng'olina bwakiwundu kye nga nina bwakiwundu kulikayo amina Allah yankomyawo yasinga okumanya naye kuli okulalako kwali intact kuno kwali fine n'omubiri ebitundu ebirala byonna nga tekuli wadde mpozi wano nafunawo okuwana ku kakulash ndowooza ne ku mikono wedda ndowooza noswigida sigida nti naye era nsaalirawo naye nga era waliwo n'akakovu waneno oba weegendereza ennyo nti weekali kati awo mwamalawo bbanga ki ndaba recovery process wana ejjinja mu ddwaliro ejjinja ndowooza twamalawo wiikisi oba mu kitundu naye batusiibula netudde ewaka treatment ezisinga nazifuniranga waka awo mu covid bambi nafuna omusawo nga yanzijanjaba ngajja nankolako naddayo najja nankolako naddayo kukyusa gundi kukyusa bandage kola biki yajjanga nabinkolako nakuba neddagala awo namala naddayo olwokuwona okutuuka okuwonera ddala nga tokyetaaga bandage otandise n'okutandika okutambula mukko kyakutwalira bbanga ki okutambulako ku miti nali ntambula kankubadde nga n'okuva mu ddwaliro n'okuva mu ddwaliro nali ntambulira ku miti nga payini yo ng'okugiwulira nga okutuuzizzaawo wansi kati nga yekutuddewo ekuti kale n'okuyimirira nga oba oyimiriddewo oti olyamu nga kusannyaladdemuuko naye ngera obulumi bwannumanga ekiro ngera ekiwundu kiba kikuluma nga kyennuma nga nkozesa ku zipainikiri ezo ezimbeezabeezaawoko naye ng'ate sikozesa nnyingi nga bo webaziŋŋamba olw'okuba nga nali nzitya nga sikozesa nnyo nze eddagala lyange jiimu sinza kugamba nti Farida nali ndwaddeko omusujja ne bantwala ku kitanda nti oba nali nguwuliddeko mu mubiri gwange nedda wali tolwalanga nze nezo empiso wensoso zifunirako okuva natandika otutrayininga accident yenkubisiza ku mpiso naye nga mukusooka ng'omwana wali olwalalwalamuko edda nga ndi mwana nzijukira nalwalako omulundi gumu naye ate nalwala era lyali linnyo oba linnyo nga omanyi abaana ne banzijanjaba awo neleetamu omusujjasujjaawo
naye natandika okutraininga saddamu okufuna ku bulwadde bwonna siza kugamba nti buno bulwadde bwali bunnuma oba buno nga bunsumbuwa era nze simanyi byampeke simanyi nti eddagala lyange ngenda mu jimu mba maze wekubye empiso zonna ez'omwaka ng'ansuula wali omwaka nga sirwaddeeko nenkwata omulala n'omulala kati olwo ogenda luvannyuma nnyo ng'otudde ne weerowooza tewalowooza naasobola okuddamu okuzimba omubiri nze nali nga ndi ku kitanda nga nkuba pressure-up nga njijinja mu ddwaliro nga n'abasawo baneewuunya pressure-up ng'ogikuba otya ku kitanda nga nkwatako nevuunika nenkwata wali ku kitanda nenkuba pressure-up koga wali mulwadde omwangu okujjanjaba era nabangulira nnyo era nga mbagamba nti nzirayo kukola ki kuzannya mpaka naye nga nali siina ssente zimala nga womanyi nga ndi mwavu ate neetaaga okugulu era kanna kankayiseewo nebaza nnyo kampuni ya Roseform yavaayo nenziruukirira nenkwatirako kugulu kuno okuddamu okuzannya wali oteeka okuba n'okugulu without it nga tosobola anti nali okusimba oba tosobola naye kati kuno okugulu kunyamba bingi omanyi emu esinga ziro bakubako kuli siro naye ng'ate kunkolera naye kuba kukola sikooti mukola naye ate mba nga siina kuno sobola kukola sikooti nga mpozi nga nkola free sikooti kukola sikooti bulungi kulinga okugulu okulala kwonna lwakuba nti tekulina sipiidi eno naye nga kukola kuba kulina joint kusobola ositama kyakutwalira bbanga kyofuna okugulu okugulu nakufuna mu mwezi gubadde gwa 9 omwaka oguwedde wagenda n'obatuukirira nagenda oba basange banga bebakuteekamu ensimbi bodybuilder yavaayo ngayo ne Robin n'avaayo wali wamudduka nako Robin nali namuddukako naye nga si mu bubi nga mu bulungi nga tetugambye nti twawukanye mu bubi kibanga awo nagamba ofunyeyooko wali osobola okukolakoko kale enjawulo kuba Robin ye muntu ayagaliza ng'omunnyonnyola nga y'omuntu yategeera namugamba nfunyeyooko wali naye bampaayo kasente akasingako wano nagamba okay it's okay baba wayo akasente jimu gyokoleramu ekuwayo akasente anti olwo nali nfuuse jimu trainer funayo kasente kati nemusaba nagamba kale isoke ero benisi muntu muzibu nnyo naye bwe nafuna accident muntu yanziruukirira n'aba bodybuilder ab'empaka bajjaaji ne bannange bakanyama basobola oyita ku gurupu biki ne bankwatirako n'abaana b'oku megaawo Omega Standard gym eyaponye nabo ne bankwatirako era nebaza nnyo manager Roger ku megaawo mulimu gwe wakola gwa maanyi kuba musajja ambeereddewo nakati era yaaliwo era yambeererawo ne kumpaka era muntu ambaddewo nankolera nemugamba njagalayo okukano nafuba nafunirayo kyanfunidde nagamba kwatirawo otetenkanye n'abantu bonna abali mu jimu abatraining era mubakirayanti baffe neyanziza nnyo omulimu gumukoze gwa amaanyi kunkwatirako n'obutamalamu maanyi kuba obaayo n'abakwongerako amaanyi ate weeyongera amaanyi sekati ogambye bakuyambako contribution bali aba Roseform ne bajulizaawo mwakujja wano wegaligana amagulu twakujja Koso waawo ku Ntebe Road ekawuku bakubajjira bakukolanga kuko bakukola bakupima then bo ne bakozesa ebyuma byabwe ne bakola okugulu okwo nga kukufiitinga kuba bakupima buli kimu naye nga spare tebamujja wano bamujja Germany bagenda bagatirire ne bakubanzi natumya ino joint nga jenjagala ekola squat nga teriiwo kuwoddowo era neŋŋumamu weeks zaali 3 nesooka etuuka wano nesobola okukola ki okubanga bagisaako eyo eyinza okunkolera sikooti gwe mba njagala nabo mbeebaza nnyo kankayiseewo kubanga bampayo ka offer nti bankolera kati ku budde buno wengendayo bankolako ku bwereere kati olwoba ogenze kukola ki nga
nga service kati nafuuka mmotoka nina ninkola service tewesimye nno okuba omuntu mu mmotoka nenjiwa kuwairaawo webityo kati okufuna okugulu bwe kuti mba netaga sente nga mmeka okugulu nga kuno kwenina kuli miliyoni 6. ate kuli service everywhere anti oba olina okusasula kati bo bakukolawo bati basobola okukuba biiru lumu ng'eriko siteero n'ebintu ebirala kati kiba gwoba wadde embogama nti nja kuvanga ewaka nzije bankoleko oba sikyo nosasulawo siteero kitwala ebbanga mbulina okubeera mu hostel ate okutambuza bakutraining okutambuza manyi bwe tukula okugulu awo tuba tumaze nange bwe nali mmanyi nno kati gere tuwumulemu ati tutegeere ebeera University of what of legs oba of walking of becoming a car tulina Swafari Tamale mwami muzimbi wa bunyama eyafuna akabenje akakyusamuko katono but he was resilient nasigala nga ali mu sport eyo tovaawo tuwummulamu katono tukomawo. Imagine buying everything you need for your home under one roof. Do you need a fridge, electric cooker, big flat screen, washing machine, bed, sofa set? The list is endless. Alright, tukyagenda maaso tulina Swafari Tamale mwami muzimbi wa Kanyama mu February omwaka ogwedde shortly before the lockdown yafuna akabenje okukakananga okugulu kubetentese kwamenyekera ddala ne bakujjako awo ng'alina ate okwadjusting okulaba nti asigala mu mulimu gw'ayagala ennyo without a leg ate ng'okugulu kuli very very important mu mirimu gye bakola gy'okuzimba omubiri. Yes, is the only amputee. Are you the only amputee? Eyetaba mu mpaka ezo ez'okuzimba omubiri. Okugulu bwe kwavaako yafuna omukisa banne bamukwatizaako saako kampani yavaayo ne bamugulira okugulu era bakukola alowooza agenda kwambala addeyo eka atandika okuzimba omubiri. Kyakutwalira bbanga kiba kikutwalira bbanga ki okukusomesa okutambuza okugulu? Okugulu bakugamba nti weeks 3 naye nze olw'okuba nti nali nkola mu ddwaliro kyantwalira ennaku zaali 5 ng'omaliriza nga mmaze okutambuza nga baŋŋamba kunsiibula. Bakusonseka munda mu ggumba bakola batya? Osobola okuwondaga kawe okutandikira? Osobola okulabako wano kati kino kyakungulu deni muno mwenyingiza okugulu nkufikisingamu muli eri munda. Tebakuzimbira mu nnyama wabula ekyo kyebazimba n'ofukisingamu okugulu n'okutuuzaamu. Kati okugulu kukugira ddala paka wano? Paka wano. Okyambala buli lunaku? Buli lunaku. Okijjamu omulundi gumu? Okyambala ku makya n'okijjako akawungeezi? Kyambala ku makya. Oba buli bw'obeera omaze by'okola? Mmaliriza emirimu gyange gyonna nkijjako nga ngenda kwebaka oba nga ndi waka nga ndi free gasirina nnyo bye ndi mu kukola. Kati bw'obeera ewaka ng'okijjeeko otambuza muggo? Ate nga nina sikooti wange mbuuka bubuusi mbeera mbuuka byenjagala. Otambulira kumu? Kuba oledde kuno kuyina amaanyi kunsapootinga sikwata miggo. Kati bw'oba bakakuteekako era of course enjawulo oba ogiwulira osooka tambulirako kukona miggo katono then ogiteeka wansi? Miggo Allah yansaasira ekyo kyo nkimwebaza nti yampa obumalirivu ate binamusabanga kale Allah nze ebimu ndaba agenda abimpa. Oli omusaba ki? Namusaba okubanga okugulu kuno kunnyanguira okutambula era ne kunnyanguira okuba nga nkutambuza kuba saakwata ku muggo ng'abalala babeera nti abeera n'akaggo. Nze mu ddwaliro lwava mu channel ziri zirayini ze baateekamu okundaga nti stepping wooti ne wooti
omusawo yagenda okudda nga ndi wali ntambula wakubbali kaga weekubirizanga nnyo neekubirizanga nnyo ate ne mukama nankulembera mu kye namusabanga nankwatirako kuba nange sikkiriza nti nze nakikola wabula amanyi nti Katonda ye yakikola. Kati ate eno wansi bakupima ekigere bampima ku kino kyebakuteerako terako size munda mulimu kyo muki muno mu kigere mulimu akagere kaakano era kekano kebapimirako kano kolaba nako kaba kabyuma oba byo biba biki kaba ka plastic era kaba kagondamu nkowe kati kati bw'olinyisa kuno kugulu tofuna any pain tebasobolera kukuwanga olinamu pain kuno okugulu basooka ne bakunyiga ennyama eyo ne bakakasiza ddala ntokyawulira bulumi ne balyoka bakukufikisingamu tasobola kukuteekamu ng'olinamu pain basooka kuwonera ddala nga tolumwa ne balyoka bakukuwa. Oyinza okuba nga tolumwa naye nga kuliko ngeri yakuuma nga bwogira bw'otowulira nga muno munda temuli kyuma muno mwolaba muno kino kiringa plastic kino tekirimu wagamba nti waba wakuluma mpozi oba olina okibala ennyo okubanga tekigejja ate kubanga kisukkamu muno ate kikogga kubanga kireberamu kati oba olina okukifikisinga okukibalansinga teri byakwekozakoza olina kukibalansinga kibe nga tekigejja nnyo obutajjamu ate kikogga nnyo kubanga kigwayo bugwe kati oba olina okibalansingiraawo. Mulimu nno nagwo mulala mulimu nno gw'amaanyi sigala ku mmereyo bulungi nnyo ogumanyira naye kakati gwe ate abuildinga omubiri tewesanga nga guyiseeko kubanga nkiwa wali omulwadde ng'okyali ku kitanda batuuka okukolera okugulu wali tokyazimba mubiri kyali era kati ate n'oddamu naye bakuwa bandage nobeera nga okisibako ekisobola okuba nga kikoggamu kati wekimala okukoggamu ne bakipima ne bakikukolera nga kijjaako naye kati obuzibu bwenkisangamu buli bumu nti wengenda ku diet kiba kirina okukogga kuba kati wano wemba mu off season newe kigejja nsigala nkibalansinga nga nkisiba nekiba nga tekigejja nnyo nga kifikisingamu naye mala ogenda ku diet mateeka kiba kirina okukola ki okukoggamu kati wekikoggamu oba olina okuddayo eri ne baddamu ne bakupima ne bakifunzaamuko kyakozogaye plastic alinga plastic balina sayansi waabwe gwe bakozesaawo kati ate bwogejjera nga bajjamu kali ke baateekamu kati bwogejja naye kati wano nze nsobola okigwira okibalansinga okuba nga ate tekigejja wabula nga kibeera ku sayizi eyo nekiba nga kijjaamu kuba mbeera nsobola okisibako ekiro nekitagejja nekiba nga naye kati diet kyo kiba kirina okogga kuba omubiri gwo guba gulina okukola ki okwesalamu ko weight bali nga bwekikoga oyongerako bwongeza amount ya bandage ezo bandage tuzisibako ng'ogenda kwebaka wano oyingizaamu oyamba waliwo sokisi yaako bakuweerako gyoyambazaamu then nofikisingamu naye mu kutambula ate tolina kubanga okisibye kuba omusaayi guba gulina okutambula kati ofa eringa ofa yakyo nti okisibako kiro ng'ogenda kwebaka ate lwaki obeera okisiba okusobola kubeerawo kwokka wali obutagejja kubanga tekijjaamu kubanga omubiri buli guwummula fe wetugejjera okusinga kibola tufuna nnyo tayimu ey'okuwummuza omubiri ne guba nga gubuildinga bulungi gusinga gubuildinga nga guwummudde kati we guwummula n'otakisibaako nakyo kigejjeramu nga gwawabye dda nga nakyo kikola kigejja kati okisibako ogenda okwebaka nekiba nga kisigala mu sayizi yakyo. Kati service gyokola baba bakola ki exactly? Service gyenkola basobola okugira joint eno ng'oba yeekyanzeemu wano waggulu newano bimanyi osimulukka mu joint muno kati nogenda ne baddamu ne babinywiza buli wootambula waba wakasesetuka asi buli wootambula kati nze kintwalidde ebbanga oyinza okuddayo mu service nzizeeyo lootu eno nga ngenda kumpaka nagendayo ku Friday nga nina okwambula okugulu kuno kubeera kuzimbe
era ngenda kuddayo bakuzimbe naye nga bamanyi Abannayuganda engeri gye bawakana oyinza ogenda ku stage nga kuzimbe n'agamba bapanze bubadi bwabwe abo bayaaye balimba omusajja mulamu oyo sokole kati nga ye alaba kati ng'alowooza kuli wakutaddewa okuba kulina okuba nga kufaanana kuli anti kati ye ayinza ogamba yayambadde sokisi oba akubyeko langi tomanyi Abannayuganda eri bajajezi bo bakimanyi olwedde nti ko kuki kulema era kuzungu naye akulaba kati nga wano ku mpewo wetuli sigazize nga kuzimbe era wandirayo abandigize ne bagamba alimba abayaaye bagize naye kati okubalaga ekituufu okwambula kati nagenze ku stage nga kwambule oli talina wagambira nti ate omusajja aba biki naye wali kuzimbe nga n'empale yange njambala bulungi sookwoleke bakuzimba ne bateekako ekintu ekiringa bateekako kifaanana skinny eri naye lwakubeera batasobola faana nnyo weeti era ebeera mu bulaaka weeti naye nga kuba kugulu era bweba tomanyi nga sikunnyonnyodde toyinza kumanya nti kugulu kuzungu lwaki oyongerako okuzimbirako anti okuzimbirako kati wano sambala mpale empanvu nga sikuzimbe naye waliwo kuba nga kuzimbe penso zange nzambala penso zeziba buno obuntu bwe mutwamba yane mutukunamira ye lwaki mwambala obuntu obwo munaye ebintu ebyo gwe mutendera nga wona agamba nti omuntu okugenda mu nnyonyi alina okuba ne visa ne air ticket oba okitegeera passport oba ogenda mu mazzi kuwuga toyambala biteeteeyi tekako swimming costume kati nabiri webiri nti tulaga mu maaso okuva eno waggulu mu bisambi yonna kati tosobola gamba nti nyambale n'empale nkulage mu maaso eziva eno mu bisambi tojja ziraba so kati ako tukambala neziraba nga zonna zikola ki bakayita penso penso olwo mbadde njogera ku mpale empanvu zino ezaffe eziriko omuntu ateekamu sokisi tozimanyi zino empale eziva eno nga wansi ntonotono nejja eziriko tozimanyi nze nkwendi nsooka entegeera ebiriko ate gwaliko kyati kuyo wakikubye dda so bweba kuzimba ng'ogenda mu mpaka kugira ddala paka eno nga kiringa ekisambi kati wano olaba wano wekutiwe kwabadde nga ndi ku mpaka naye kati wenaddayo eri bagenda kuzimba wano obe nga tosobola laba kyuma kino nga era olabanga okugulu lwakuba nti kala yaako eba ya bulaaka nyo tosobola kufaanana bulungi nga wano naye nga omuntu atakimanyi ng'oyambadde empale wakulaba otambula agamba obaona anuuseemuuko naye omugamba nti ndi mulemu okugulu kuzungu takikkiriza ensonga lwaki otwadde tugenda okuzannya nasabye bajjaji ne bagamba gulu kuno kwambule kuba tugenda kuba n'ebibuuzo bingi ate nga ansa tube na ntono so ona nomodde kubeera kuzimbe wakugyeko bujja for avoidance of doubt mbadde nga buli kaseera kubeera bwekusi waliwo ababeera nagowe batyo nga ye bwakyagala naye sometimes bagaba wanga tannaba kuyiga bulungi kukutambuza kati wamala okuyiga obulungi naddayo ne bakuzimba so kati nze nali nakikuba lumu nayiga otambula ne bagizimba lumu mu bbanga ettono so wali bakuwa ebbanga lyebakuwadde ne liggwako erya austero nga tonaba bakukuwaye bati n'ogenda ewaka n'ogira ng'otambula oyiga bulungi okutambuza noddayo ne bakuzimba so bamaliriza okuzimba wali nga tonabafuna ofa yakugulu era wali wazzeeyo mu gyemu nga sinabafuna ofa nga tebanabafuna kugulu nabeerange ewaka naye nga nkolamu free workout kubanga ekyokukola nkimanyi teweetaaga byuma ebyuma mbyetaaga naye nga ate wemba sibiina kaŋŋambe nga myezi egyo gye nali ewaka nga nsobola okukola era ebirala nembanga era omubiri teguggwawo okugukuumirako gukuumirako nga nkolamu awo free workout zange guba nga gubeerako obulumi obumanyira kimanga wofiirwa omuntu wo era okaaba n'okaaba n'owulira obulumi naye Allah n'agenda ng'akugumya ate weekwata ku Katonda
Mubanga tono kiba kiwedde kubukkiriza nti yakutondera abalina okujjawo kati bwebwa obulumi omusaba busabi n'omugamba ya Allah nze ndi mudduwo gwe wantonda naye obulumi bwonsuse olina ensonga lwaki nvuddeko okugulu atunondekera obulamu kati n'obulumi nsaba obujjewo naabujjawo kati omala okufuna waddayo mu gym wenamala okufuna era walina okwadjustinga mpolampola nga tosobola kuba n'amaanyi nga ge walina luli kituufu Allah nze yansaasira amaanyi yagandekera igamaanyi walinga atalina kyakutuuseeko just nze obuzibu bwe nninamu nti mu gym nti kuno okugulu kuli siro era nenfuda kuli okugulu okulala kweneetaaga waliyo okulala gye wali aga sports agagadduka ate nenfuna okwo simanyi nakumanya kuba ate guba goji yabagidde bujabagizi amaanyi gongayina naye kuno kulimuko siro muntambuza mpola kuleeta kiri kyenjagala okukiteeka wano naye kuliko kulina sepulingi kwe kulinga okwo oli omuddusi we South Africa okwo kwa bbeeyi era ko kwa bbeeyi naye ngaate kulungi nnyo okwo mba nkufunye ndowooza ne Mr. Uganda bayinza omumpa sinakuyinza bamumpa bakuwa lwakugulu tebampa lwakugulu oba oyongeramu amaanyi bampa olw'okuba training yange kuba olwedde nina kuno naye training yange gye mbadde naye wotunuulira ebifaananyi we byabadde ogamba nti ono omusajja simulema naye ng'ate ekyomukisa omulungi nakwambudde okugulu ne balaba nti ndi muki ndi mulema. Okay. Wagwa akabenje wakafuna mu February waddayo ddi mu gym? Mu gym nzizeeyo batadde ddi gym lockdown ya gym twazita tetunnazita se gym bazita tetunnazita towakana gym zaateebwa gym zaateebwa so basooka kuta n'olyokoddayo that is around tuli mu May bazita February Jan awo sitajjukira naye nze bwe budde bwenzi bagenda okutanga gwoli ready to go nali nabalinze dda kugula bubuguzi era olwaziggula yeri ebbanga lyenkoledde naye era olabanga nabadde musajja muzibu nnyo era ekikopo nyabo tebampadde kyabwe erina wafunye ekikopo mbeerawa byabaddewo ddi over the weekend byabaddewo Saturday landlord wange alina okunzijukiza ekikopo kiri wakati kiina wabadde mulamba yakumeka bampadde kategole yange nga nze bwomu era wabadde olina okiwangula nati nga nkikoleredde gwe tunula genda noonya ebifaananyi byangeyaki amputee era nti kati nazanye nga mulema ati ogirimu weka ate kati abalema abalala beetya beekwese bajje omberera muzibu ewaffe mu kategori yo wabaddemu weka era n'owangula ekikiwaddaani ate abalala baliwa bona abadduse baatidde waka kati tukuyozeoyoze tukole ki munyozeeyoze n'ebirabo muleete kubanga ebintu si byangu gwe Farida ekigambo kubanga ofunye obulemu ku mubiri gwe ddala ng'oli mukulu n'osigala nga opushinga ogenda mu maaso n'otuuka ku bajjaaji nga buli bagamba nti wano okujjako nga kuno okugulu kwokka kwe kutaliiko naye nga bye bansaba nga binali nkola nga ndi mulamu ate bino ebyaleero byasuse ne kubiri nga nkyali mulamu anti olina oteekamu akajanja nina obbalaga obulema sebuteesobola sina kajanja Allah oyo wa buyinza yasinga okumanya kubanga ate amaanyi ge yampa nga nnemadde sige nalina nga ndi mulamu nze neewuunya kuba n'ebintu eninga nabo nze nina patana omu naye nga abalamu bonna weebali awo bangi naye nga batyo traininga nange training yange yakyuka ate neefuuka ya ddala nze neebaza Mukama simwebaza twala ku ggulu naye alina ensonga lwaki yakutwala ate ebirungi byandeeteddemu okubanga nali mulamu naye ng'omubiri gwe nnina ate ne buno nabadde mulema naye nga gusinga waliwo nali omulamu okulabika obulungi ne mumaso kuba luli nakolanga ate kuno balina ogiraba era kuno kulina mu maaso zaakwo era olina oziteekayo ne baziraba so luli nalinga mulamu naye
nange natidde Katonda sijja kwewaana nti nze nabikoze akola ebyamagero ye Mukama yakola ebyamagero ate wabanga takugjeewo tokaabanga nnyo ne baakututteko paati y'endala yaba n'ensonga lwaki akuleseewo kubanga nze natuuse ku stage naawe ne weetya nange neneetya ge mazima kati category bajjaji be batuukira okuweera engalo baba basiimye category y'abalina obulemu ebaddengawo oba bagitaddewo ku lulo kati anje nze nakikubi how you compete against yourself nze omu kati mu Uganda omuleme yakavaayo nenkiikirira abalema mu bodybuilder tewaliwo yali avuddeyo yadde n'ogwo okujjako omu ate yazanya Olympics alimu azanya bya benchi so njeyo weerugazi azanya bya benchi kukuba benchi naye nze obulemu bwe buliwa era buli kugulu naye ng'ate si kuzungu nakyo wale ndowooza yatondebwa nga mulema ya naye kati ate nze nina paati etaliiko ebyaddala nga sigiina nga yavaako naye nayimiridde ku pose kigambo pose si kyangu era bajjaji bampadde nnyo obugalo era ne basiima nnyo kubanga naze nga nkaze totale nga ndi mukalu maso nziina naye nga ate okugulu sikuyina kintu ekyo Farida si kyangu kati lwaki tocompete nga ne baana abalala balina abatalinaako bulemu tebakikkiriza anti kati kyekimbadde ngezaako okugamba ku mubiri gwe nabadde nagwo nabadde nsobola obubalya naye ate anti jjukira niwe nabajja tebajja kukkiriza nti nkoze eki bajja gamba nti bampadde no mu bajjaaji wendya gwe omulamu ojja kubaamu nenkenyera ogwolowooze nti bakoze eki bampadde naye nga nkikoleredde kuba biri tebagaba bigabe byakusooka kukolerera okitegeera nti nkoze bansabye kino nkiina bansabye abdominal size bansabye bino double bicep hamstring biki ebyo byonna babinsabye nga mbiina ani nga paati endala sigiina okitegeera kuba mulimu abalamu ate baneegomba omubiri gwe nnina nga ye taguyina ge mazima kivula bagambye nti saba nnyo Katonda era Katonda ebyange n'anyamba ne bigenda mu maaso. Oli musajja musabi nnyo? Ndi musabi nnyo ate neeyongerera ddala okusaba ennyo. Nali musabi naye kati ate nasukkawo mbula n'okusaala ku budde obutali bwa kusaala. Swala wazongeza neziwera musanvu. Njagala kuzisusa na mbususi mu ttaano ziveemu ngende kuzanna bizyali asoose ataano. Allah kubyankoledde nedda waliwo ekintu Allah lwakubafa abasiraamu tukkiriza nti Allah agezesa mu duniya ate Allah asobola okuwa ekigezo ng'ayagala alabe osobola okugumiikiriza oba osobola okujja mu bulamu bwensi. Allah yampa ekigezo ate nampa obugumu okitegeera nze nenzikiriza nti kibaddewo naye ate nanyongera buvumu okitegeera kati nze ndi mukkiriza nnyo. Olina essuubi mu maaso awo eryokukompitinga wamu ne banno abatalina bulemu oba ogenda tambulira wano? Nze bwaba bampadde sirina buzibu. Bo be bakugaana bajaaji? Jaaji be baŋŋaana naye nze bajaaji be babampa nze bangi bemmanyi nti oyo tansobola naawe nga naye mwennyini antya kati abo nze sibatya. Ani yawangudde ez'omulundi guno? Eyawangudde mukwano gwange bamuyita Dani Mwesigwa. Era nabeeranga naye ku University of Paine awo yaziwangudde. Naye ate jjukira tubadde tuzannya mu weight yeemu mbadde nzannyanga naye nga ndi mulamu. Kati nze kyeggambye nti nze sibatya wabula bajjaaji ndowooza bebabatiisa bebabatiisa ne bagamba omusajja ajja bayisa bubi. Zabadde Mr. Kampala? Yadde Mr. Kampala. Kati tulina Mr. Kampala omupya? Kati aliko omupya. Kati Mr. Uganda wadde? Mr. Uganda wagwa 11. Ogenda kuzannyira? Honor fresh fruit juice is refreshing and certainly satisfying, filled with a nutritious, healthy load. It comes in 3 luscious flavors: apple, mango, and berries. Honor fruit juice, freshness you can taste.
Okay, tuli mu kitundu kyaffe ekisembayo eky'emboozi y'omukulu Swafar Tamale yeetabako mu mpaka ez'enjawulo kwaliko Mr. Jinja, yes, Mr. Jinja Championship, Mr. Kampala ne Mr. Uganda. Mr. Uganda weetaba muza mwaka ki? Ndaba muzaaliza 2018 2019 n'obeera mu kyakumeka? Era mu kategori yange ndabalira mu kyakubiri. Nazo mugenda mutambula mu regions ne mukati abawangudde ku regions ne bajja? No, kibaawo ekiti nti zino empaka zo tebakugaana ne woba owangudde luutwene nejja okomawo. Ngamba tebakola nga bw'olaba Miss Uganda nti bagenda mu regions ne bajjayo abaana bawangudde nga 2-3 be bajja ku finale okola Miss Uganda, okulondako Miss Uganda. Ffe tukomawo ffenna era ne baddamu ne balonda bulungi. Mr. Jinja aba Mr. Jinja osobola okuva Masaka n'ogenda mu Mr. Jinja? Ziri open. Okay. Niwova Embalala, niwova Awa, Kenya. Kati buli wamu bayina oba it's just those 3? Kampala, Jinja? Buli wamu nedda osobola okuba owe Kampala ningera olidde Jinja ebawaadiyo baba gikuwadde naye ebayiyo n'olya Mr. Uganda ebayiyo, Kampala ebayiyo, naye sigamba nti olina kubanga obeera Jinja. Okay, katulina 3 zokka, Jinja, Kampala ne Uganda? Tulina 3. Lwaki ewala temutwala? Omanye bakaboda abali e Masaka ewaffe mutufiiriza. Ate nga bajja nabo bajja ne Masaka twazanyirayooko. Ne Masaka twagendayoko. Era twateekayo yali Mr. Uganda twamuzanyirako e Masaka. Okay. Olwekyo badde onyumiza nti tugenda okuwummula mu bakibadde ki? Ate nkyajjukira. Nange nkyerabidde. Obadde otandika osaba okulula. Badde nsumulula n'osuna. Nkyerabidde mu nzijukizeeko nga muyita ku namba yaffe ya WhatsApp. Okay. So life teyinamu kyakyuka bino ebya bodybuilding. Life teyakyuka nnyo. Life yange kyekyuseemu kiri kimu. Ate nga nakyo nkyebaza Mukama okukyakala. Wali mukyakaze? Nali mukyakaze nnyo. Mukama ndooza kyeyava yagamba omwana ono kamuggyeko kugulukuna weweere. Kirabika kubanga naye nedda ne time yennyini gye wafunira kino ekizibu okukyakala kwali kuli ku pause, lockdown. Kwali ku pause naye nze nali mukyakaze kyenyinza okukkiriza kubanga byagenda okuba ebya COVID nga nze wenafunira accident okitegeera nti okukyakala kwali kukyaliwo then COVID n'alyoka ajja. Naye kati ekyo nkyebaza Mukama nti mu butuufu omanye okukyakala kwa njawulo ng'okko kwali kugwawa. Okukyakala okwange nze nga ffe bantu abagamba nti kati tugenda Mbalala ku mupiira, tugenda Kenya, tugenda mupiira. Mbadde nga stage y'Emukono awo. Ffe tumanyi okukyakala kubuuka bbaala mu bbaala. Buli ewali ekinyumu era olyose n'otutangaaza waliwo oli nga ye bakyala ye aba akyakadde. Era edda bagambanga omuntu oyo mukyakaze nga bategeeza muntu wabakyala. Wabula nze nali muntu ku stage y'Emukono B Costa stage kubaawo empangaliddeawo ku paaka. Bayitani? Costa ez'Emukono awo ffe twagikazaako B stage egenda paka Wantoni. Awo ffe twalina amasanyu mangi kubanga ffe bantu abadde bagamba nti kati tugenda Mbalala nti tugenda Gulu kati kasagwa obayo Farida oba oli mukwano gwaffe n'ogamba nti kantegeka akapiira wano nga Farida ng'olwo tugenda wamu. Oli muntu nnyo wa kapiira? N'okasamba wali okasamba? Nali nkasamba bulungi nnyo era nga kannyumira nnyo era nga nze byebintu bye ŋŋamba nti emmotoka endeese Costa esimbudde nenfuna entono nembagoba nembasanga paka neŋŋenda. So kati ebintu ng'ebyo oluusi twabisulangamu ng'era woomanyi kati mugenda Mbalala omupiira gwanca musimbula leero ekiro ne mugenda Mbalala. Olwowagira ttiimu ki? Etya zino ezaffe ezawano? Ezawano e Uganda nze ndi wa Villa. Ate ebweru? Ebweru maniyo badde ngamba oli waaseno ntifuluma studio kati omuntu wawagira Arsenal ate omugoba mu studio. Anti mune mumwera musemba
kulwaki bo tebafa kuwangula bafa kunyumirwa ensamba yaabwe yakawoowo ate kati abawanguzi bo banyumirwa ne bawangula waliwo omuntu nga tanyuma kumuvuga speed naye nga anyumirwa nti ntuuse nze njagala ntuuke ng'ate nkulembedde bo tebafaayo mumujja ne mubayitako tujja tutuuka ne bavuga mpola ne batuuka jo nga mugenda mwekalakaasa abaana ba maaniyo akajanja mukayitiriza omuntu yenna wabaamu n'essanyu naye Allah ansaasire nze sikyabikola ebyo kati ebyo ebyokuddamu ebyo ate niziraawo nekyange simanyi batukubye ebiki wakakana wagenda okulaba ne bweweekyanga batukubye okitegeera ate kati ngulabira nawaka sikyagamba ndi ngendagendako mu kibanda anti gwatunyumiriranga eyo nnyo ne banno ne mukuba endoolo kati mbeera waka oba batukubye nga neebaka batukubye ate luli walinga weekyanga obuwagizi tobumanyi ate olina mukutwanyi ng'okuba ekikondi sirwana nze eyo likodi yange n'ogenda okupaaka kabe mukazi wa caayi waati nako kankayiseewo abantu abo mbeebazanya abantu b'okupaaka enkadde bonna abanziruukirira bonna sijja kwatula omu ku omu wabula bonna nga ye bajja kuba abantu nze bajja nawa caayi najja mu ddwaliro okundaba ariko oli muntu waabwe nnyo oli nali muntu waabwe nnyo ate nga sinze muntu walwana sinze muntu ayomba nze nga ndi freestyler buli omu mba naye oba mutono oba munene wenkutwaliramu eyo embeera nga seeteeka muliri eddaala nze nakolamu simanyi gwe sinyumya naawe nali nyumya n'abantu bonna okay kati lockdown bwenaaviirawo ku bars and entertainment weeraba nga tojja kuddayo kucakala okucakala nja kuba nga nsobola nga netambulidde mu budde bwange bwami oba nga ngenzeko ku biiki nensimbula saawa zange 3 za kumakya nengendayo saawa zange 10 oba 11 nemba nga nvaayo luli wali okeesa nobuuza tusulayo nolukikuba ntufa bakula paka budde bukukya ng'ogyeko okucakala okwakendeera muko kyekirala ekyakyuka mu life ekirala ekyakyuka mu life yange sikirabaawo nnyo okuggyako ebyeyongeramu nti eddiini ate yeyongereramu ddala nnyo era kyo nkyebaza Mukama Katonda nti biseera ebimu swala yampitanga nako naye kati budde buno sikyakkiriza swala kumpitako kuba luli ebyaddala nali simanyi naye kati mmanyi Katonda amala okukulagako pozi ngo ogwe bakutonda oli mu ssiro otategeera Katonda mu budde obwo oba oliko ekikyamu so nze kyeneebaza nti yanyongerako eddiini mu mutima gwange nagiina mu mutima nnyo naye kati ate yeyongeramu nnyo mu bikolwa kati waliwo byendaba neŋŋamba eyo maali dduniya nenzijukiramu mu mbeera gye nalimu nga nesente tezirina mugaso neŋŋamba sijja kulwanira lw'ebyo oba oli akitwala akoleki atwale kuba ye tamanyi kyalwanira tamanyi nti obulamu bwe bugagga nti Katonda ne wakuwa sente zonna n'akuwa omwaka gumu abanga akuwadde olunaku olumu naye ekyo kimanya mu bulamu bwo nonkissa wano omuto n'ogamba kuba zinatuuka nga ndaba nga niwompa sente nzikwata wendi nenzisuula awo nga tezirina makulu nga nze mpulira bulumi okitegeera nga bulumi bwendimu nga sere ndabange zitalina makulu ng'ozimpa nemala nenziteeka awo nga simanyi naani agenda zijjawo so kati nze nayigamu bingi nemanya nti sente nnungi era za makulu nnyo era ziyamba mu buli kimu naye ng'ate size zengomeredde era aba abakyogera bwe batyo n'agamba mbu sente ebyo buli kimu aba tamanyi kyayogera ye aba takimanyi Katonda bamala okugezesaako kuba nange nali nkyogeddeko ekyo nga mmanyi nti sente kyeki buli kimu naye kati ate nze mmanyi nti sente tezikola buli kimu bulamu bwe bukola buli kimu kuba natuuka ku ssaawa nga sente simanyi wabula nga ndi lwa Katonda yalina okukola ki okuntaasa neŋŋamba obulamu bwe buti bwe buli kyekiseka kye yagamba nti omuntu omumativu mu mutima nakusanga Farida ng'olya chips
n'okkuta nange nendya lumonde nenzikuta nze mba mumativu neŋŋamba ya Allah kasita alidde chips nakuta nange ndidde lumonde nzikuse nenkyebaza nze sira nayo bikomparing kubanga chips zireeta ebirwadde kati ye atamanyi yanira kulya chips alaba yaziryanga gwolya lumonde yabalabanga wakabi naye ng'ate tamanyi nti gwoli kunnakyo mmere ye ali ku birungolunga ali ku bibutta alya kati gwe omumativu mu mutima gw'ogambira nti ye alidde chips nze ndidde lumonde naye ffena tukkuse nokyebaliza Mukama Katonda naye kati ye wa chips yasigala agamba bano tebalina ssente ali ku mimonde omaze nayogera mbu mu bimu ku byakyako mu bulamu obwo imaani yo yeeyongera nenzijukira bwe twalina Sheikh Kiti wiiki ewedde agamba Katonda asobola okukola ekintu ye ng'ekigendererwa kye akimanyi kati yalaba ndowooza Swafaro wange abeyuka kyakalanga Swafaro ono okumuzza ntenderezi kamutekeko mu kugezesebwa era ekigeze ekyo kyantuukako naye nze nganze omukkiriza kuba nze bangi abandaba n'agamba Safaro olabye okikola otya nze nemugamba si nze nkikola Allah yakikola kuba yalina ensonga lwaki nze wendi nze namuwa ki nina kaki misikini sina kye namuwa naye okundekera obulamu ate nabukulekera ate nakuletera abantu abakuddukira bakuwa okugulu omulimu gwo n'ogusigaza okitegeera n'ebifuna ssente ebintu bya body building oba gwe bya ssente wabivaako nkola bukozi kunyumirwa nze ssente nzaagala Allah wanaaba azimpadde naye nga tezikyamalamu timbeeraawo nyombagane n'abantu gundi biki nze waliwo nyinza okugamba nti waliwo nebyemmanja naye nga tebansasulanga naye nga nabavaako bwe balireeta well and good kubanga nja kuddaawo mubanja ateekewo mbeera ndala abamu balina amashiriki zaabwe agedde mu mashiriki wali agala ngamba olimpu aba toyagadde Mukama yasinga okumanya so nze ebyo tebikyamalamu Mukama waaba akireese n'akimpa alhamdulillah emboozi yaffe gye twabaddeko yabadde endowooza obadde oŋŋamba nti wenfuna omukisa oguva wano participating ogende bwetabe mu mpaka eziri international nga zirina category yo mpaka ezo nzaagala kuba nzisobola naye omukisa gwe gutanaba kutuuka kaŋŋambe wentyo naye nga Allah ye bw'ategeka ebibye tosobola kubuuka bubuusi wabula mumanyi atugamba munsabe nja kubawa naye Allah tagabirawo ye ebintu bye byaki bya step to step kati ne wabaawo ayagala okyanguyamu n'akyusaamu naye nze ndi mumativu nti Allah wanaaba akindeetedde ekyo ekyokugenda was it identifying empaka bajjaji twayogeddemuko nabo nga bo nabadde nabaawo nga tumaze ozannya ne baŋŋamba ebyokugenda mu Olympics nenzikiriza kati bo bwe balina okukikola eri okusaba so nze mba sinawe ntandikira wabula nga bo bano abaawano ebakikwasaganya eri ne tulaba ekibakikola tulina abaffe bano ba body builder aba participating mu Olympics mwebali wano bavaawo bulijjo ne ba representing sirinaawo nnyo bamaanyi bemmanyi okuggyako oyo gundi oyo omulemu oyo gwe nawulirako agenda mu Olympics eyo okuggyako n'ab'ebikonde waliwo era abagendayo okwo naye wano tebibadde nnyo tubadde bajjumbiza olw'ensonga nti management yaffe terina bulungi ssente ate kaŋŋambe ne gavumenti tetukwatiddeeko kuba ekyo ekintu guno omuzannyo gwe tuzannya kuli international guzanyibwa buli nsi ne Kenya nalaba Ivan bwe yasooka kuva wano n'agende is in Germany yagenda Germany ne mulaba nga participate nze mu zensi yonna naye anti Uganda si yamuteekamu I know oba kitegeera kitegeeza yafuna chance n'afuna omukyalo mu Germany n'amutwala era Ivan abatazanyidde Uganda bazanyidde Germany so singa wano tulina support okuva mu government ate nga yakola bulungi ati okole bulungi ng'otuuse eri kuba baba bakuwa buli kye weetaaga
eri bakikuwa kwe tubeera mu loosi eggwanga liribeera mu loosi kati omwana wakeera n'aba wanaagenda oba China n'azanyira China yeba emufunamu Uganda ebasiye emufunamu kati oli gayi gugambye wejjenja ye sponsoringa buli kimu nalabako one day nga waliwo kampuni y'ebikajje yamusponsoringa kuba wano ffe tetulina abasponsa kati nze sina sponsa naye mba ne sponsa ate mba w'amaanyi nnyo kuba buli kimu mba nsobola okifuna olina pressure z'amaanyi zikusumbwa nti ate kino sente zino zandikoze kino ate ngenda ziteeka mu kino naye kati nze saa ino nina pulesa nsasula lente nina okulya nina okukola kyebeezaawo famire yange ate ng'emirimu giigyo tegiriiwo giiyo paaka twali tweyiyiza yiyo bakyagisibyeko ekibaati kati byegambye nti nze byange Mukama n'ayamba kubanga waliwo byotunuulirawo n'ogamba naye nze ndiwo okulwa Mukama kuba nze okugamba nti siina mulimu naye ate ye Mukama ambeezaawo kati mbadde nkubuuza nti bino ebintu birimu kukaaka sente byemukola bodybuilding oba just kinyumo bw'ofuna ekikopo nga kyewawanga ku weekend kigira kaaka sente teriimu sente ge mazima tewali package yonna gye babawa ne bwoba Mr. Uganda Mr. Uganda wuyo yafunye emitwalo 5 naye olowooza ataddemu mmeka emitwalo 5 ye Mr. Uganda Mr. Kampala kati olwo Mr. Jinja n'afuna kigaye tebiriimu sente just tubikola ne tukolera eggwanga kuba bitambula ku intaneti social media bitambula ne tukolerera eggwanga nti tukiikirira nti Uganda ezannya naye nga sente zaffe ze twessaamu nga ffe naye nga tolina sente z'okola ki ate management ngayo siginenya terina sente terina sapooti y'amaanyi kuba kyekyengeza kugamba kati Abannakenya just wano ku mwanja ewaffe balina sapooti nti omwana alidde afuna miliyoni nga 6 oba 7 kati kinoomu buli alidde katigole ye asobola okufuna obukadde nga 3 bo buli muzannyi alinnya ku stage afuna sente niwaba talidde okubaamu amaanyi aganadde enkya oba talidde naye ng'asobodde okwewandiisa najja n'alinnya ku stage bamusasula bamuwaayo ku sente naye kati beewaabwe ate gavumenti yeekikwatamu kikyatuleme wano ewaffe oba nammwe temuli organized tuli naye ebintu byawano bya oba ne sport yetu tugitwala ng'enkulu ate gitwala ng'enkulu erina kuwanikibwa naye ewanikibwa etya kubanga ffe ffe tugiyimirizaawo nga ffe abaana bagizanyiramu kati bwe tugiyimirizaawo gavumenti ebeerina ovaayo negaa kino ekitone ekirungi kuba kizanyibwa nsi yonna kanti supporting nakyo kikole bwe kiti kifunemu bwe kiti naye omuzannyo guzanyibwa okuva ku babyekwaso naffe tunaba nakutandika kuzannya nakati naguno gwaka guli awo era guli bwe gutyo teguliimu kino wabula ffe tuzannya help bw'eribeze basangeyo eribize etusange kiba nti omwana waafuna gaapu egenda nga byekwaso bwe yagenda temuddamu mulaba amaziga gaba akabidde wano mangi ateekamu jjukira sente naye ate tafunamu kati waafuna gaapu bw'ati ajja tuuka azanyira eggwanga ddala abantu bakukkiriza nga ofunye kino kyewatuukako acceptance mu bantu abantu bo bakkiriza kubanga buli byatambula social media kubanga ejje nali omuzannyi bodybuilder wano byatambula bantu era bakusaasira gundi olabye ebiki ngaera womanyi weebityo ne family mpulidde ogamba olina okuyimirizawo family olina family yenkana etya obunene family baana 2 omukyalo wabalina before this walina before tolina kyewejjusa muki mu bulamu kyembeeraawo neŋŋamba nti nejjusa sina kye nejjusa tekiriiwo nebaza Mukama byankoledde nakumbeezaawo byoyagala akukwatizeeko byebiriwa byoluubirira what's your dream now byenduubirira
era byensaba nkwatireko kwe kubanga nfuna basponsa kubanga bamanaginga kubanga wano wendi n'ekintu wena kitadde wano Uganda tewali abadde yakikozeeko ndi omu eyakikoze wano kitegeeza nti kirina kupushingibwa kyeyongere genda waggulu mu maaso kubanga sponsa waaba amanaginga nga wawano nemba ngenze ebweru mbanzanyira Uganda banzanyira Uganda kuba sponsa wange abayo ono era bali baba balina kuteeseganya n'ono nengenda nenzanya nenkomawo. Okay. Ogambye Mr. Uganda, Mr. Kampala afuna emitwalo 5. Kati gwe yawanyiriza mu kategori yo wafunye ngojeko ekikopo. Bampadde ebbaasa naye ebbaasa ngeringa zino ez'okwanjula baasa ya muko kimanyi kiri mutu kiri mutu kirabire aha katosola janjuluza naye kasaba mpadde ebbaasa kyekikulu ekikulu kamera zakutenge ebbaasa nkola ki njifuna alhamdulillah kale kiri mutu yagala kubulira nsi kiswaza Uganda nge ebyabaddemu byange byebanteereddemu tekiswaza Uganda kuba n'abampadde nabo bayiza buyiyi mutima gwa ggwanga omutima gwa ggwanga ne bagamba gundi oyo tumukole ki nga naye watatusuuliridde ne yeewayo najja atulagemu tumusiime. So mbeebaza abaami abo mbeebaliza ddala beebale nnyo bye bankoledde byonna. Amiina. Bo bambeereddewo ge mazima kubanga oliko obulemu n'otuuka mu kugenda okuzannya empaka ne batakojjaako omulala atunula ekyamuli nayakkirize nti embeera yakyuka batandika n'okuvuma atwesonyiwa ze tusabiriza biki naye ya Allah mwebaza nti yampa ekintu ekyo sinaayo omuntu yali ankomplaininzeeko nti nsabiriza kubeera sisaba ge mazima nze embeera siina naye woba oyagadde ompa oba toyagadde kisoke naye nze sisabiriza kyo Mukama yakimpa. Praise God. Even in times of trials, many of our misfortunes are meant to be a blessing to many of us. Ryder, thanks for the show. I like that he's a believer. My question is which hospital made that leg? Yabagambye dda bamukolerako wali ku Kosu ekola nnyo ku byamagumba esange wali ku Entebbe Road. Okay. Nze Mariam abamutomera bamuyamba abakutomera bakuyamba abantomera nakati emmotoka ekyaliwo awo ku poliisi ekatwe oli yadduka annyola nabakulabika dereva yaddukirawo dereva ye yadduka kujjako olumu omukyala yankubirako nengendawooko nga muzeeyi bamulabe nannyiniyo najjaawo nagamba munsonyiwe sirina ssente emotoka ebadde eri mu bbanka biki ne kaadi gyeri biki kale nenvaawo kuba nawulira obusungu nga nyinza omuddamu obubi ate nga mulaba musajja mukulu soka nentambula nemuviiramu kubanga nga byaŋŋamba byakumusonyiwa biki nesooka nemuviira. Tewamusonyiwa? Ati kati okusonyiwa kwa ngeri nnyingi kisinziira engeri gyonsabyemu okusonyiwa naye tondabangako mu buzibu bwenfunye bwonna tolabiseeko wabula ondabye ku endi ate nojja noŋŋamba kimunsonyiwa naye nga tosobodde nakugamba nti omusajja namugulirayo bakasukaali oba nadduka oddukako mu ddwaliro nomanya nti oba omuntu ali mu mbeera ki ffe tuli bantu buli omu asobya munne naye teyayagala naye omuntu olaga obuvunaanyizibwa kuba nanyini motoka temusobola musiba niwabazze wemuli nekigaana nti kuteeseganya yandiza fazaya nagamba omusajja kamubeeremu tumujjanjabemuko naye natalabikako waliwo ebintu ebimalamu amaanyi Farida. Otolawo otandikira kusonyiwa naye ojja kumusonyiwa era Mukama ye yakkiriza okusonyiwa Mukama ye yakkiriza okusonyiwa ate ye Mukama yasinga omanya buli kimu. So kusonyiwa si kibi ate mu Busiraamu kikkirizibwa omuntu wabanga akutuukiridde mu bulungi. Okay. Nze Jamiru Sekanjako Emityana nze kyembuuza omukulu oyo kati omuzannyo ogwo agweyagaliramu okusingako ne taxi. Omuzannyo
ngweyagaliramu era okusinga takisi kuba takisi nalina zivaamu nga nadda mu muzannyo nasalawo ekisinga okunnyumira gwali muzannyo. Okay. Wagenda na kifumo takisi eyinza okuba ng'efuna okusinga bodybuilding naye nga tempa budde ate Doiro akkirizibwa lwakuba ffe Abafirika tukyalimuuko wansi. Kyobula abantu baba nnyo